Abakkiriza mu Kristo batandise ekisiibo eky'ennaku ana eky'okwekenneenya n'okwejjusa olwa Yesu Kristo yatufiira ku musalaba olw'ebyo bye yayitamu mu ddungu ng'asiiba. Ekisiibo kino kitandika na kusiiga vvu era nti ekikulemberamu ennaku zonna ezituusa ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Bakedde mu masinzizo ag'enjawulo okusiigibwa evvu ng'e Masaka emmisa ekulembeddwa omusumba Severus Jumba ng'akubiriza Abakristu okukozesa obudde obw'ekisiibo okunyweza okukkiriza bakomye okunoonya eddiini ezikola ebyewuunyo. Bulina okubeera bwakwessa mu ddiini ey'ebyewuunyo. Tuleme kwesiba mu ddiini eyaki ey'ebyewuunyo. Abantu okugamba nti gundi mutuufu nti abakwatako ne bagwa. Asibiridde Abakristu entanda okwongera amaanyi mu kwegayirira wakati mu kukola ebikolwa eby'ekisa mu nnaku zino ez'akalema. Obubaka buli omu bw'aba atwala nti obudde buno bwa mweru gwa nneema ey'obusaasizi bwa Katonda, kyokka tuteekwa naffe okwongeramu ennyo amaanyi mu kwegayirira. Essaala ez'omu maka ez'ekisinde, okujjumbira Ssande mu ngeri ey'enjawulo, ate n'okukola ebikolwa eby'ekisa. Abakristo era bagenze ku Klezia ya Yezu Kabaka mu Kampala okwetaba mu misa ey'okusiiga evvu ekulembeddwamu Rev. Father Remigius Sseruga ng'agitambulizza kwegayirira Omutonzi okusinkana obwetaavu bw'abakkiriza. Yeegayiridde Katonda okutambuza obulungi ekisiibo kino Bannayuganda basobole okuyigiramu ebintu eby'enjawulo ate n'okusulawo obutali butuukirivu bwe babaddenga nabo. Ekisiibo kitandise, tugenda kusiiba twebaze Mukama era twenenye ebibi byaffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.